obusambatuko obugenda maso munda mu gwanga lebayita Palestine ne gavumenti gwanga la Israeli bubadde bukyagenda maso awulirizo okwongera okubomboja era nti waliwo okutuuka amaanyi wakati mu ddwaniro okulaba nti Israeli yandigenda mu lutalo obutereevu ne bannaffe aba Hezbollah okuva ku ttaka ligwanga lebayita Lebanon okwosera ku mawulire agavaayo era bwatu omukulembeze wa Hezbollah bamuyita Sheikh Hassan Ali Nasrullah ayongedde okulabula Israeli n'agamba nti essaawa yonna Hezbollah yandirangirira mu butongole nga bweyingidde mu lutalo ne Israeli senga Israeli eneeba tekomeza nnumba ez'enjawulo ezegenda ekola naddala ku bannaffe abo Hezbollah egamba nti wadde bulijjo esindika emizinga munda mu ggwanga la Israeli ebadde egisindikayo okuyambako ku bafirisuuti wabula tebadde mu lutalo wakati mu butereevu wakati waabwe ne Israeli wakati byonna ebadde bigenda maaso nga byongera okukolebwa wabula ebigambo bino ebyogeddwa omukulembeze wa Hezbollah Sheikh Hassan Ali Nasrullah byongedde okanga gavumenti ggwanga la Amerika era Amerika ne yeekengera negamba kigenda kubeera kibiise nga Hezbollah ne Israeli bayingira mu lutalo luno okusobola okugenda maaso okwongera okubeerawo era mwato omukulembeze gwanga la Amerika bamuyita Joe Biden kyakoze alagidde musajja we minisita w'ensonga ezebweru gwe bayita Blinken okusobola okwolekera ekyondo kya Buwarabu asinkanemu amawanga ga Buwarabu amala wamu ne gavumenti gwanga lya Israeli okwongera okulaba nga bongera okubaka ensonga ze batanyako ez'enjawulo wakati mu buli kimu kyonna munnaffe nga bwe kigenda kitambula era amawulire agava munda mu gwanga la Amerika agwongedde okulambika ndi omukulu ono ayitibwa Blinken agenda kwolekera ekyondo kya Buwarabu gyagenda okusinkana abakulembeza ab'enjawulo n'okusinkana mu President Prime Minister wa Israeli omukulu gwe bayita Benjamin Netanyahu okutanya ku nsonga munnaffe ezitali zimu era ensonga ezigenda okubaganyiza bako ebirowoozo mulimu ensonga ezikwata munnaffe awuliriza ku ntambula y'ebintu n'ennyanja gye bayita Red Sea okwongera okulaba ensi zino nazo kye zigenda okukola okuvayo okuyambako mu kunyweza ebyokwerinda ku Red Sea oluvannyuma lw'obulumbaganyi obukolebwa abakuuthi okuva munda mu ggwanga lya Yemen anaddala ku ebyo ebikyatambula era amunaffe ebiriwo olunaku amunaffe olwaliro era bwatu minisita ono wa gavumenti ggwanga la Amerika bw'anaava mu ggwanga lya Israeli asubira okugenda ko munda mu ggwanga erya Jordan agenda kugenda ko ne mu United Arab Emirates n'okutuula ko mu bwakabaka bw'eggwanga erya Saudi Arabia wamu ne mu ggwanga erya Misiri ku lukalu awuliriza amunaffe olwa Africa era munda mu ggwanga la Misiri asubira okusinkana mu mukulembeze wa Misiri bamuyita Jeno Abdel Fattah El Sisi okwongera okubaganya ebirowoozo ate nga mu bwakabaka bw'eggwanga la Saudi Arabia asubira okusinkana omulangira Muhammad bin Salman ne munda mu ggwanga la United Arab Emirates asubira okusinkanamu omukulembeze wa Imarati ayitibwa Sheikh Muhammad bin Zayed Al Nahyan n'okusinkanamu kabaka wa Jordan King Abdul II n'abakungu abalala munnaffe abawererako ddala era nga Blinken ebbanga lyonna abadde ajatambula nga yolekera Israeli okugezaako okukola ekisoboka kyonna mu wakati mu lutalo luno olukyatambula era oliwo awuliriza olunaku munnaffe olwaliro y'omukulembeze wa gavumenti gwanga la Amerika gavumenti bo tebanakkaanya bulungi n'enteekateeka zonna ez'okulaba nga ddala Hezbollah eyingira mu lutalo ne Israeli n'agamba nti ekigenda okuvaamu biyinza obutaba birungi n'akamu omuli awuliriza olutalo olugenda maaso awuliriza mu kitundu eky'e Gaza asako n'olunaaba luba lusewo mu kitundu ekya Lebanon wakati byonna munnaffe nga bigenda nga awuliriza byongera okutambula wabula wadde w'ebitu ebikyagenda maaso nga byongera okutambula Israeli yo eyongedde okunyweza ebyokwerinda oluvannyuma lwa Hezbollah okuvaayo n'okulabula okw'amaanyi ng'egamba nti yandiwoolera eggwanga wakati mu bulumbaganyi Israeli bwe yakola olunaku lwa luli mwe yakola obulumbaganyi omwali awuliriza naddala okutta abakungu ab'enjawulo ab'ekibiina kino kye bayita Hezbollah mu ggwanga erya Lebanon era nga mbeyata mwalimu n'omukulembeze wa Hezbollah eyali amyuka akulira ettabi ly'eggwanga lya Lebanon yali mwali awuliriza n'afiira mu bbomu eyakasukibwa ennyonyi gye bayita eyalumba ekitundu ekyennyini awuliriza mu gutundu gannyini wabula wadde w'ebitu awuliriza bikyagenda maaso okwongera okutambula yo Israeli eyongedde okusuula bomu ku bafirisuuti mu lwananda lw'e Gaza era akuliko munnaffe abafidde mu bulumbaganyi Israeli awuliriza munnaffe beekoze mu kiro ekikeseza olunaku olwaliro ne beekoze mu kitundu ekyo awuliriza munnaffe mu nnomba eziriyo ez'ensi endala ez'enjawulo zikyagenda maaso okwongera okulajanira naddala ekibiina ky'amaanga gatum
n'okula jenda Israeli ekomye bunambiro n'okukiriza okutula ku meze n'abafirisuti olutalo olugenda maso okusobola okukomekerezebwa banansi bafune ku buweerero obwannamaddala n'okumegenda maso okwongera okutta abantu bano. Era bukyanga olutalo luno lutandika abantu abasukka awuliriza emitwalo ebiri mu 12 awuliriza mu 4 be bakafa mu lutalo luno lwennyini olukyagenda maaso okwongera okutambula. Era mu bulumbaganyi obukoleddwa mu kiro eky'olunaku olwaleero waliwo abantu 14 bonna bafudde omulundi gumu bano babadde mu nnyumba mu bafiiridde awuliriza mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Era nti Isirayiri erumbye n'esuula bomu awuliriza ku kizimbo Omubadde abantu bano bonna abo tebavuddeewo mafiiriddewo awuliriza mbulagamu. Embeera eneyongedde okuvaako okweraliikiriza nti olutalo luno ekiraga nti lukyagenda maaso nga Isirayiri bwe yalambika nti ekyagenda maaso n'ennumba zennyini ez'amaanyi wakati mu kwongera okusaanyawo enfo zonna ez'abahezibola eziri awuliriza mu lwananda lwe Gaza okwongera okulaba nga ddala bonna bamalibwawo. Era ng'obulumbaganyi buno obufiiridde abantu bano bubadde mu kitundu kye bayita kani unusu jebade mochiro awuliriza ekikeesezza munafu olunaku olwaleero. Ate nga Isirayiri tekomye okusuula bomu awuliriza mu kitundu kye bayita kani unusu erumbye n'ebitundu ebirala eby'abafirisuuti nabyo n'ebisuulako bomu omuli akabuga ke bayita jenini ekozeyo obulumbaganyi n'akabuga awula ke bayita jabaliya ku nsalo Isirayiri nayo ekozeyo obulumbaganyi mu kiro ekikeesezza awuliriza munafu olunaku munafu olwaleero. Wabula wadde webito International Court of Justice ekakasizza mu butongole n'egamba nti emaze okufuna empapula mu butongole ezasindikiddwa gavumenti eggwanga lye bayita South Africa nga South Africa yakubye Isirayiri mu mbuga z'amateeka awuliriza mu kkooti y'ensi yonna. Era kkooti egamba nti egenda kutandika okuwulira awuliriza emisango gino ng'ennaku z'omwezi 11 omwezi ogwa January n'enkeera ng'ennaku z'omwezi 12 awuliriza omwezi ogwa January mu mwaka guno gwennyini. Wabula wadde nga kkooti ntenaba kutandika kusalawo obanga ddala mu misango South Africa gyatudde mu kkooti eno erabamu okuba nti ddala wabaddewo kye bayita kitta abantu oba kiyita genocide awuliriza mu kitundu kyennyini. Wabula gavumenti eggwanga lya Amerika amawulire agava awuliriza munda mu ggwanga lya Amerika wonna okutwalizaamu Amerika evuddeyo awuliriza n'egamba nti mu kunoongereza okwayo kennyini kwe yakoze eraba nti ekigenda maaso Gaza tekinnaba kutuumwa kitta abantu oba kiyita genocide saidi wakati mu byonna. Era nga gavumenti eggwanga lya Amerika egenze okwogera ebigambo bino nga kkooti eno gye bayita International Court of Justice esuubira okusalawo obanga Isirayiri kyekoze Gaza genocide yennyini obanga si genocide. Wabula okusinga ku mawulire agava mu gavumenti eggwanga lya Amerika bongedde okuba abakulu bano ne bagamba nti bo balaba si genocide esaanye okuteekebwa ku Isirayiri oba sinakindi n'okgenda maaso okwongera okugivunaana. Omwogezi wa State Department mu ggwanga lya Amerika bamuyita Matthew Mira yekennyini yavuddeyo n'agamba nti South Africa kyeyakoze okulumba Isirayiri n'egitwala mu mboga z'amateeka si kirambulukufu bulungi n'akamu olw'ensonga nti abajaasi ba gavumenti eggwanga lya Isirayiri abali ku ttaka mu kitundu ky'e Gaza tebannaba kutirimbula abantu kirindi nga ensi byandibadde ekitunuulira wakati mu byonna. Egambye nti gavumenti eggwanga lya Isirayiri yeerwanyisa ba Hamas abagirumba ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwe 10 okuva olwo n'okutuuka olunaku olwaleero byonna bikyagenda maaso okwongera okutambula. Y'omwogezi wa kitongole ky'ebyokwerinda ayitibwa John Kibbe yekennyini National Security Council omwogezi waayo avuddeyo n'alambika bennyini n'agamba nti okuteekebwa ku Isirayiri ddala awuliriza ndino yakoze kye bayita kitujju mu Palestine n'agamba nti wali mazima gonna era awuliriza bakubye ebituli mu mpaaba ya South Africa nga Amerika egikubyemu ebituli nga ne ICJ tenaba kutandika kuwulira musango guno bagikubyemu ebituli. Yo gavumenti eggwanga lya Isirayiri egamba teyina mutawaana gwonna neetegefu okugenda maaso okwongera okusisinkana kkooti eno bweneebe bayise wakati mugenda maaso okwongera okunnyonnyola okulaba buli kimu kyonna nga bwe kigenze kitambula. Era nga bagambye tebagenda kusazaamu wadde okendeeza ku nteekateeka ze balina ez'obulumbaganyi
obugenda masa ulirizo kongero kore bakunseno jibaita Israeli wakatimu bulichimucho ni mujibaita Palestine wakatimu duani wakatimu kurwana gano kwa manyo kuchatambula ilo kuliworu na kuradiru yo sausafi government NC iyo emanyi achechu kore ba museyo ilandi kuyasinzi dokulopa kwe kubante abana bato babade batirimbulu wachere na abamu nebasula kubwa mabantu abulijo awatali na dala ayambo hadoko dokirira ni batuka noku ja ama sanyalaze kumarwari abana ni bafira mubuma obubwa yamba okukula china ganda la chita abantu chenyini muna fechu wede mirimu mubitundu muna febitalimu wabula wade buwebito bubichagenda masa ulizo kuangalo kutambula mbitundu ebitalimu yuga mitu yu waka baka bigwangala Saudi Arabia nese ndala okuli nenezala nizonge dokumidia izi echo kugeza kukula banga bawa bakula banga dala basi ndi ikiriza abafiri suto kufamuruwa na andale gazo kuda mbitundu ebitalimu bagamendi echo sichi tufu naka echo sichi tufu auliriza naka wakati mbio nanga bwebigenda nga bitambula mugutundu ogo auliriza mumbeda bwemiride muruwana nda lugaza na bulichimucho nabwe chitambula wade webitu auliriza wakati mbio nebigenda masu nga bitambula wade iza hili esobodo kusura bomu kwa fili suti auliriza mochiro HKSZA orunako muna furariro naba Hamasi basi ndi semizinga kutaka ligwangala Israeli auliriza mkaboga kabaita Askeroni abantu basuze bali kubunkenko wana madala iranga na katibali mayumba mwenyini iranga chigamu anti obugombe auliriza nemi sindalo mitere duako mkatundu kanonge mizinga jenga imizinga jiumira mchitundu echo chumwalirizo kuteka ko nemizinga kuteka ko ne air defense itibwa iron dome auliriza mchitundu chenyini omwogezi wa majiga Israeli bamuita jeno Daniel Hagari mbutongo la kakasiza na gama anti Israeli evase evikompola evichikacha katusha evade biva munafa auliriza mchitundu chiri echitibwa echaba filisuti okole kere guanga libaita Israeli Israeli ekozesa air defense zayo ezechi kachaya ndomo kubake mizinga jiva nebi kompole viva kuluda lwaba filisuti wakati muduka duko ono nobu samba tuko wenyini munafobu chagenda maso kongero kutambula no kongero kubelele udara ngama jago kutaka agaba Israeli gachagenda maso nukole vikoko tuwebi amanyi auliriza kutaka bakozesa tanka ezo mulembe eze vikebi enja uro auliriza nga chiga amanti bafu njini tanka jibaita Leopard 2 okuva munda mugwanga libaita Germany okubayambako wakati mukutuukiriza mission n'olutalo awuliriza munafuru okutaka omwogezi w'ekibinja ky'abalwanirizi b'eddembe abafirisuuti ekiyitibwa Al-Qassam Brigade ayitibwa Sheikh Abu Obaida agambye nti wadde batulumba naye naffe tukozesa ambushi n'enkola gye bayise sniper system okusobola okulemesa entambula y'amagye gano ag'okutaka ga Israeli awuliriza okwongera okubalumba mu bitundu munafe benja ulo mugutundu genyini ilante abajasi wa Israeli aboku utaka mugutundu ebumu baje ya maji ate mugutundu ebilala gamba nga West Bank ne chitunche baita Aljenini ne Kanu Yunusu auliriza iyo ebikwe kwete vyo kutaka mibade wichagenda masu auliriza mugutundu ogo ukulaba dalanga bongero kulemesa enteka teka zona ezo kongero kurumbo bulunji kutaka mkua filisuti wan wakati mubulichimucho nanga bwechiri nengeri nje chigenda munafenga achongero kutambulira mudala entambula y'okumazi ku liyanja lebaita Red Sea emeri zongedde okusanga obusibu bw'amaanyi ku ntambula y'okumazi ku liyanja lebaita Red Sea anti abavubuka abalwanyi bwe bayita abakuuthi munnaffe kwe basinzira okugenda maaso okwongera okukola ennumba ku meeri zonna eziyita mu kitundu kyennyini era amawule gongedde okulambika nti entambula kampuni 18 enneetisi z'ebyamaguzi kampuni 18 enneetisi z'abyamaguzi ziyimiriza emeri zaazo okuyita ku liyanja lino ita awuliriza eria Red Sea nezita andiko kozese kube dala eriongeddemu olugendo oluwanvu awuliriza mu bitundu munafe bitali bimu era amawule gongedde okulaga nti kampuni entambulira zona dala okujja ku lukalo Africa zongedde okusanga obusibu bw'amaanyi ekitongole ekivunaanyizibwa ku ntambula y'okumazi emeri kibayita IMO kyokennyini kyekirimbi kyekirambisiza enteekateeka zino zonna wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiyimiridde era nga bagamba kati emeri zaachuse zitambula nezigenda ku liyanja lye bayita Indian Ocean nezisala nezigwa ku ludda lw'eggwanga erya South
South Africa nezisala okolekera Europe oluvanyuma nezisasanira ensi yonna munafo kongera okutwaliza mu ate abahutha kusinzira kutakali gwangala Yemen kumbi buli kaseera bakola obulumbaganyi kumeri zino ezitambulira ku lyanja lyebayita Red Sea ekiremesezza okwongera okutambula obulungi wonna era nti wakati mu byonna kigambibwa ntino akagolomolo kabayita Bab al Mandabu konna awuliriza kati kakyayitwa kafuuse kati loke nyin emeri zake balamye era nti kati emeri olugendo lwawanvuye ennaku 12 ezeyongeramu mu ntambula y'emeri okusobola okudda mu kitundu ekirala awuliriza okudda mu bitundu munnaffe ebyenjawulo era ng'ensi ezimusongeddwa kakasa ne zigamba zigenda kuyambako mu kuuma eryanja lino wakati mizinga gy'abannaffe abakuuthi muzo mulimu eggwanga lya Amerika mulimu Australia Bahrain mulimu Belgium Canada Denmark mulimu Germany Italy Japan New Zealand wamu ne Bungereza kenyini zakakasizo kunyeza ebyokwerinda nempawunyo kyamaanyi kyakyusemu wadde awuliriza okwongera okulaba nga ddala wabaawo ekikyukiramu ddala mu nteekateeka zonna eziriwo ezikyatambula era ezigenda maaso mu kitundu kyennyini.